nze lituwa Enfumbe James gemanya gange nga nva mu Quakers Assemblage International. Lwaleero naziwa era nga njagala twogereko ku kigambo kikwatagana ku bulamu obutagwawo. Biseera bingi twogera tuwulira enjiri tuyita bantu mujje mulokoke mufune obulamu obutagwawo, naye ng'ate tetubasomesa okutegeera obulamu obutagwawo buvaawa era buva mu ki, era tukola tutya okufuna obulamu obutagwawo. Kati olwaleero njagala tumanye obulamu obutagwawo buyitawa era tubufuna tutya, era tufuna tutya okubeera mu bulamu obwo obutagwawo. Njagala tunuleko ku bintu ebimu n'abantu bamu kuva mabega eri nga bwe twalinga, era nga Mukama bwe yasindika yasindikako Moses n'agenda mu nsi y'e Misiri n'ajjayo abaana ba Isirayiri, nabo ne batuuka mu ddungu. Ekitabo kyakubala 21 olunyiriri lw'omusanvu okutuukira ddala ku lunyiriri lw'omwenda, abaana ba Isirayiri batuuka akaseera ne batandika okwekalakaasa ku Katonda, ne beekalakaasa ku Moses. Tekyabakomyawo okwekalakaasa okwo, baateekamu okwemulugunya ne batandika n'okuvumirira ekibaali bakola ki, ekibaali balya. Manyi mmere ya buli lunaku eyinza okuba nga ekoya, nange kyemanyi mmere ya buli lunaku ekola kiyinza okuba nga ekoya, naye beekalakaasa ku Musa ne beekalakaasa ku Katonda. Kati awo Katonda n'ayita Musa n'atandika okukola ki, okubalumisa emisota, n'asindika emisota n'etandika okubaluma. Then abaana ba Isirayiri bano baatuuka akaseera ne bagenda eri Musa ne bagamba, tusabireyo eri Katonda wo kubanga tumanyi twamunyiiza wamu naawe twakunyiiza. Tusabireyo atugyeko emisota zino zaki ez'obusaagwa. Lwaki baamusaba okubasabira? Kubanga bo baali bakimanyi nti Musa akolagana naani ne Katonda. Baali bakimanyi nti tebasobola kusaba then Katonda n'abayamba, kujjako basobola okusaba Musa n'abasabira. Era ekyo tekyakomawo, Katonda naye Musa naye n'agenda eri Katonda n'amugamba nti Mukama wange, abantu bwe bafa bagwawo. Katonda n'agamba Musa nti genda okole omusota ogw'ekikomo guwanike ku mulongooti. Musa naye n'akola omusota ogw'ekikomo omunene n'agwewanika ku mulongooti, nti buli anaakkirizanga, buli anaalwajjewanga, anaalumirwanga, anaagendanga eri omuti ogwo omuwanvu oba eri omulongooti n'atunulayo, then n'afuna obulamu obutagwawo. Ogwo gwabadde mulembe gwa Musa. Obulamu obutagwawo tulaba nti bantu baafunanga obulamu obutagwawo nga bagenze nga batunudde ku musota oguli ku mulongooti omuwanvu, era ne bafuna obulamu obutagwawo. Ababadde ku mulembe ogwo era mu ndagaano enkadde mu biseera ebya Musa. Kati kakati kaseera kano bwe tuba tutunudde ku bulamu obutagwawo bujja butya? Obulamu obutagwawo bujjira mu Mukama waffe Yesu Kristo. Kasita w'omukkiriza n'ogamba nti ye mwana wa Katonda omulamu, obulamu obutagwawo bufunika okuyita mu Yesu Kristo. Bw'ayogera mu kitabo kya John ensuula ya 3 lunyiriri lwa 14 kutuuka ku 16, nga bwe kiri we kyali, Musa ye yawanika omusota ku mulongooti, era n'omwana w'omuntu naye yawanikibwa ku mulongooti. Buli amukkiriza ye anaafunanga obulamu obutakola ki, obutagwawo. Buli amukkiriza. Bwe tuba tutunudde ku lunyiriri lwa 15 mu kitabo kye kyennyini, ekulaga bulungi nti buli abaakkirizanga, buli akkiriza paka kati, buli akkiriza Kristo okubeera mulokozi we afuna obulamu obwo obutagwawo.
bintu bingi bye tukola ne tusuubira nti obulamu butagwawo tunaabufunira eyo. Nedda basebe, nedda. Obulamu butagwawo tubufuna mulundi gumu. Kasita ofuna obulamu butagwawo toddayo okola ki? Okubuluzinga. Kubanga oba weegaasigaasi wamu ne Kristo omwana wa Katonda. Singa katutunuleko mu kitabo kya 1 John ensuula 5 lunyiriri 11-12. John ekisooka olunyiriri ensuula ya 5 olunyiriri 11-12 ayogera wati nti yatuwa obulamu okuyita mu mwana we. Katonda atuwa obulamu okuyita mu mwana we, tatuwa obulamu okuyita mu bye tukola, wabula mu ebyo, wabula mu kukkiriza mwana we yekka. Katonda tatuwa obulamu mu kuyita mu kusaba busabi, oba tatuwa obulamu mu kuyita mu kusiiba, tatuwa obulamu mu kuyita mu kuwaayo. Gwagezaako kugamba nti onaamala kuwaayo deni Katonda akuwa obulamu. Katonda tagenda okuwa obulamu mu kuyita kuwaayo. Ye takwagalako ssente, takwagalako kintu kyonna. N'obeera ng'oli musumba owulira enjiri ogamba nti muleete Katonda ajja kuba obulamu butagwawo. Katonda ye tagaba obulamu kusinziira ku ekyo ky'omukoledde. Katonda agaba obulamu, Katonda akuwa obulamu okusinziira okukkirizako mu mwana we Yesu Kristo. Katonda talinaayo kakwate konna mu ebyo by'okola. Gwe by'okola ng'agwe okusanyusa obulamu bwo oba okusanyusa abantu oba okusanyusa abantu abalala, si y'enkola ya Katonda. Enkola ya Katonda yakugamba kkiriza omwana wange obeere omulamu. Bw'omukkiriza nti ye Katonda, yowe omukkiriza nti ye Kristo era ye kkubo n'amazima, Katonda ajja kuwa obulamu butagwawo. Ebiseera bingi, in fact ebiseera bingi ebinatuukanga nga tubeeramu nga tukola nga tulowooza nti Katonda agaba obulamu obutagwawo nga bamaze okusabira. Tutya nze bwe nakuze okuva buto okutuuka wano, bintu bingi ebitubadde tukola nga ndaba bisanyusa obulamu wange, naye ate nga bya bulimba. Twagendanga ekiseera ne kituuka nga tusobola okugenda omuntu wafa nga tumutwala ne bamusabira mu kereziya, ne bamusabira mu kkanisa. Ne tugamba Katonda muwe ekiwumulo ekirungi, Katonda muwe obulamu obutagwawo. Naye nga yewe yali ali mu nsi tiyasobola okwewaayo n'okuwaayo obulamu bwe eri Katonda. Kale ate bwe tutuuka mu kaseera kano, muntu ng'amaze okufa ng'ogamba Mukama tukusaba gundi omuwe obulamu obutagwayo, obulamu obw'olubeerera. Obulamu obutagwawo Katonda bukuwa ng'omaze okukkiriza omwana we Yesu Kristo. Katonda tamala gakuwa obulamu obutagwawo ng'ofudde bufi mu bulamu. Ffe twamala dde okufa ne Kristo era ne tuzuukira wamu ne Kristo, twazuukiramu naye. Kati gw'olowooza nti ojja kufa wano mu mubiri, then ate Katonda amala akuwa obulamu obutagwayo, oba bwerimbye. Katonda yakuwadde obulamu obutagwawo, era w'otambulira otambulira wamu ne Katonda. Kikyenkugamba ndi oluganda, obulamu bwo ne Katonda, singa oba omaze okukkiriza Katonda nti ye mulokozi wo, manya leero nti wafunye obulamu obutagwawo. Tojja kulinda kufa bufi mu mubiri then ofune obulamu obutagwawo. Saawa zino zennyini ez'olimu olina obulamu obwo obutagwawo kasita oba okkiriza ni Kristo. Mabega eri tubadde n'abapasitasi, era abapasitasi gye bali. Tutuuka mu kaseera ne tugenda nga Abaganda baffe bafudde mu bulamu buno bw'ensi, batuvudde ku maaso. N'ogamba tugende tusabire gundi Mukama amuseeko ekikomera ky'amaanyi, so omulabe tagenda kukola ki? Kumuyingirira. Ani akugambye nti omulabe agenda kuyingira obulamu obutagwawo? Sitaani talinaayo akakwate ku muntu ono afudde, kubanga muntu ono afuddewo mu mubiri.
naye nga mu mwoyo mulamu, ate nga yakkiriza Kristo, bali mu mubiri gumu ye ne Kristo. Sitaani talinayo akakwate konna, talina kyamwagaza. Muntu ono Katonda olwedde yamala dde okukola ki? Okumwetwalira kati ali mu mikono gya Katonda. Katonda yamala dde yayingira dde eggulu, naye gwe ku nsi okyalabanga otamusabira Katonda ayinza okumuyisa bubi. Nenda si gwe sisaalayo nti yegenda kubeera kuteeka muntu ono mu mirembe, kuteeka muntu ono mu ssanyu, kuteeka muntu ono mu bulamu obutagwawo. Sisaalayo wabula kukkiriza kwe kuyalina nga tanaba kuva mu bulamu bw'ensi. Kukkiriza kwe kuyakkiriza nti Yesu Kristo ye mwana wa Katonda omulamu, kyokka kyamala okumuwa obulamu obukola ki? Obutagwawo. Kati bwe tuba nga tukola bye tukola, tulina kumanya nti Katonda tali nga mwana wa muntu nti onaamala kumugamba bugambi nti munnange gundi ye tomuwadde kyokulya. Katonda akimanyi, yamuwa bwewakkiriza naye n'akuwa, n'akugaata wamu ne Yesu Kristo okubeera omwana, okubeera omutuukirivu. Yakugaata lumu kyagwa nga olaba John chapter 4 verse 13, akugamba nti ye ali mufi naffe tuli mu ye. Kati ate gwe ogamba otyo oti onaamala kuvaawo mu nsi then obeere ne Katonda. Bw'obanga olina Katonda ali mu ggwe, saawa zino ali mu ggwe, atambula naawe, kiki ekiweetaaga ate Katonda kiki ekirala kiweetaaga ate okumanya nti Katonda ali mu ggwe ng'olwedde yakugamba nti ndi mu ggwe nawe oli mu nsi? Tuweetaaga kuwonaawona era kwebonyaawonya n'okwemalako mirembe n'olemerera okutambulira mu bulamu bwo obw'essanyu ng'ogamba Katonda simanyi oba ndiwa, oba Katonda anaakola atya singa saawa zino siri bwe nkola kino, Katonda simanyi oba anaanvaako. N'otandika n'okugamba nti kirabika nze Katonda yanvaako dda, Katonda yandekawo. Katonda takulekangawo. Endowooza yo yeyabukanyeeko ne Katonda, naye nga Katonda ye waali. Ndi nalinnya steps 2 mabega, Katonda ye agenda kulinnya steps 10 nga ndeka. Nedda ssebo, Katonda ali naawe. Gwe tomanyi nti Katonda ali naawe, weetaaga weetazi kuzuula kintu kimu nti Katonda akola ki? Katonda ali naawe, otegeere era osanyukire mu bulamu buno obutagwawo, naawe ofune ku ssanyu lye tubeeramu. So obulamu wange bunsanyusa lw'ensonga nti ndi mu bulamu obutagwawo. Nga mmaliriza, tusobola okweyongerayo mu kitabo kimu era mu kitabo kino mu John 5:24 akulaga bulungi nti alina omwana, kugamba alina omwana alina obulamu, oba akkiriza omwana alina obulamu, n'oyo takkiriza omwana talina ki? Obulamu. Bw'obanga wakkiriza omwana okubeera omulokozi wo, gwe obulamu obulina. Tuweetaaga kwemalamu, tuweetaaga kulowooza nti tolina obulamu, olina obulamu. Tuweetaaga kusasula. Babagamba muleete sente tubasabire okufuna obulamu obutagwawo. Nedda, sente zo beera nazo, kozesa sente zo, obulamu obutagwawo kukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Bakugamba mujje twebake mu ovaneeti okumala nnaku 3 nga tusula mu kyaki. Nedda, Yesu Kristo ye tagaba obulamu kusinziira ku by'okoze, oba wasuze mu kyaki oba wazimbye kyaki. Obulamu obutagwawo buli mu mwana omu yekka Yesu Kristo. Gwe kukkiriza ofune obulamu obutagwawo. Tuweetaaga kwebonyaabonya n'ebintu ebitaliimu. Bw'obanga oyagala kwebonyaabonya n'ebitaliimu, ogwo gugwo naye nga Katonda ye takimanyi. Katonda ye yakuleeta era ye yakwikiriza kubeera omwana we ng'oyita mu Yesu Kristo yekka. Mukama abeere nammwe
nga muwulidde ebigambo ebyo. Wakati mukuwulira ebigambo ebyo era nsaba nti mukkirize Yesu Kristo abeere mulokozi wammwe, nammwe mufune obulamu obwo obutagwawo. Tweyagalire mu bulamu buno bulungi, obulamu obutaliimu kintu kyonna, tebuliimu bbala lyonna, obulamu obweyagaza buva mu kukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi waffe. Colossians 2:20 agamba nti twafiira wamu naye ne tuzuukirira wamu naye. Kati ate tetwetaaga kufa then tufune obulamu obutagwawo, twamala dde okufiira wamu naye era twazuukirira wamu naye. Obulamu obutagwawo tubulina nga tuyita Yesu Kristo omulokozi waffe.